Ghana yeso so kulie mpanga ngeita mbozanyi Mike Anaba mudachika yo musanvo oluvanyuma lwa captain wa Hippos Yusuf Mukisa okwa ulomupira oluvanyuma Hippos ekoze nomba sinzi goezo kumukumo eroku kakanange kitunde kisoka chiweddeko ngabakulembede ku golo 3 kwemu ezitebedwa Joseph Mpande Julius Ogwang ngona tebye golo 2 Mchitundu echo kubiri buliruda lugezeza kwa kulumba na yenga buterere. Atende Kaipos Paul Kata asubi zoku wandula mugana wevanava bajichari demu gokudinga na wiki bili okuvale ero. Mujimanyi gana nisia mpira. Yotari okubusabusa. Na wera batu uli demu. Temanyi napitija kongiro kwete reza. Mtunadira ya mugana jabati kusamu ya mwusawa. Bana mwara dewa fajibaba wensa. Abagizi na bo bavu demu chisawe enachivubo nga mama tide. Omutindo kwa timu ye gwange yabato the Hippos. Gweyo leseza olunaku lwa lero abananga batademo lwa lero kugezanga midfield ya koze nyo pinji nyo na delanti tukubye golo 3 kwemo kiba kyetaga tuetereze bwetere tuyongere kwetereza tugende kwawe okubeyo golo za penanga gabiri mongeri yema abavuzi ba ddigi abenjawulo buli omu asuze Yesu antokolesa obukugu enkya egaluga Mulutalo lw'okulwanira engule y'eggwanga y'omwaka guno wamu n'okulwanira ennamba ku ttiimu y'eggwanga zino mpaka za mulundi gwa kutaano ku kalenda y'eggwanga era nga abanaayolesa omutindo omulungi bakukiikirira eggwanga mu mpaka za Africa eza FIM Africa Motocross Championships ezinaabeerawo omwezi ogujja e Busika era enzo enza geno chiki y'omukuba geno chiki ya Uganda 1256 abalese coach ave Germany akutuigirizo okodi ovuga pichi makona mubanga training ze atugizo okodi obulungi ovuga makona kwa jump era ndoza kuzo amu tujavuga bulungi era lero mukwegezamu okusembye yegaruga omujiriman Juan Cooper abadde abangula abavuza benjawulo kubukodi obomulembe mukubonga pichi pichi